October, November, Sako ne December, weyune mutambule nabo. Ima mukafusabula mse kubatuuliriza, era tugende maso biidhinillah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مبزا الله تبارك وتعالى أشرت ودوه وانغاز إنك سميز عبيل متانو ميزق ربيع الأول mwezi guno gwokusatu mwetuli sallallahu alayhi wa sallama mugambi okuba nti mwe yazalibwa ati mwe yafira at the same time mu program eno tujja tusunasuna koko katono n'okulannamyamu n'ogaziya mubimu ku byafaayo ya nabi na Muhammad sallallahu alayhi wa sallama biri mu departments nyinjiko mu buzaali mu kuyonka mukulunda ebisolo mukusubula mukuwasa paka wakwasibwa obwannabbi naye tutunulira nye enaku zino kusaidia eneyo ngaatandika obulamu bwe sallallahu alaihi wasallama kubanga waliwo ensonga nyingi nnyonyi eziri awo naye nga twazisangako tetwazifunanga mbujjuvu siku ziisaako maaso naye tetwazifunanga mbujjuvu batuwangako katonotono olw'ensonga nti kikali kasaanira ebiseera ebyo katonotono kubanga asooka tebamuwa kingi bagenda mu primary ne bamwongerako bagenda mu secondary ne bamwongera ku university ne basiringa naye twalaba nti nabbi sallallahu alayhi wasallama halima ya mutwala okuyonka yafuna omukisa okwetwalira ekitonde kino ekimu ekitonde وبيتون دبيا الله تبارك وتعالى تسينج بي حليمة سعدية بابا متانجا حارث يالينجا بابا حليمة يالي مسجى مناكو نقوم بلمو كلا بيتي دابي سورو كلون دابي سورو إذا شوفنا النبي صلى الله عليه وسلم يين سوريز يزيدون دلا كوكي يو وكيز سجد سجد دوا كا أو بتو تو تو إيه يالي أتم أقول غني يكون أزوك ميا كيجي سوكا كبان غابيرا يوكوفا غاينو ميزغمو mpaka ku myaka ena egy'obukulu mwaka ago ag'omukyalo oyo Halima. Halima yali mukyalo wa mutima mulungi ng'asomboola. Kano taata wako yafa muleete, kano teri amanyina gye kaava mumpe. Bonna nga yola nayiwe waka, eri waka wali wajjudde. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam agenda okuleetebwa maka gano yasangawo abamweto abamusemberera mu myaka nga nfofooro afdal salawatillahi wa salamihi wa barakatihi ale kakati nabbi sallallahu alayhi wa sallam yajja maka gano ye mwana mto talina kyamanyi waliwo ku mbeera yakyukamu mu byendya mu byenyingiza bawo omukyalo ono yo yali teimukwatako teimukwatako mukyala asombola asombola nayiwawo tewali buzibu yali mukyala wa mutima muzadde mutima ogulera wali abakyala abamu nga tamanyi kulera baana wali abakyala abamu nga tamanyi kulera nobeerayo bamanyi okulera wali abakyala nga baana bonna abookya bonna buli kagiragira ntu kaneka okwavula kalina okujja bagira bwe katika tango kutambula kaino okujja waliwo ate nga nyinza mumwe kirundi ng'esatu nusanga mula alhamdulillah nga baana bonna abayisa mu bifo ebizibu alhamdulillah tuwali buzibu allah ateeka mubaraka kati nabbi asangayo banne abalala obuto buli musaizi yo omukyala ntandika okukola emirimu gye naye na amina yajjanga okulaba omwana ono okukyala be ku mwana we era bwe baakutwaliranga omwana w'omuyonsa baayagalanga nnyo abaana nga ava mu famire engaga kubanga bwenajja omulaba bajja muleetaaka ki akantu kyobula ne bajjajja baagala nnyo omuzzukulu w'omwana omugagga omuzzukulu nga omwana omugagga aha yayagalwa nnyo nnyo kubanga wozeeyo ojjayo n'ejjamba okusinga omuzzukulu ow'omunaku kubanga ne lwoboozi ate oboozi ekimaze ono
tuyate sina kare nti kakati ati njibu visa nga sumula kukadeye kuchikondolo wali kukadeja ya mbade nga kuwako wenda tewali chibi ne ye omuntu wabanga inamu kasente atiro kwa garua pia unihita bari kwa taala amina ya jangu kulabu mwana ne ya jangu ni umu aimani ya mchalo ni ya zazisa amina nga azalu mwana unu bajanga wona irani babiga we bali kusitula we bali kulira we bali night nake tulese kakatina ni egumu mugukoze bambi tutinake tulese tunafinga otula bwetuli ngabo otula bwetuli tunake tulese Halima tekyamu inulanga tame ekyo ye nga agenda miaso ne mirimu gye egyokulira omwana ono n'abalala balinga we waka naye ku mu kisa ya shaq sadiri yokuba nti malaika Jibril alayhi salam yajja n'amuyuza ekifuba n'amujamu omutima malaika Jibril alayhi salam bwe yali ajja baba Nusaad mu maka ga Halima gye baabeeranga ayitira Makka n'asuna Zamzam najja naye n'asanga Muhammad sallallahu alayhi wasallama myaka nga esatu plus n'emyezi egiyitamu ng'azanya ne banne ngena utibali njibwesi miyake muka agaitane satu mwebili nga wibali yao. Tiwali asinga nyumu kutiwalwe kumineta anu kudeli. Wona vuto. Ne wali wala koneka. Namu ita, namu jambani, namu basa wansi. Namu yuze chifuba na jayo mutima. Nagu jamu akafo. Shaitani wetula netu buza. Namu nyungu zao nezamu zamu. Namu zamu. Ne baba tuwe bala becho emisinde okuleekana enduru abagudde bagudde abakabi bakabi abali kama yaka mukaga musanva baba ne muka speedy bo batu kamangu kati omukyala awulira nabuza abana wange batu kyeki batuseeko nafuluma gye bali n'omugamba nti Muhammad ayina omusajja amukutte n'ebyo bye twogera byali mu seconds Bano nyumusajja yababula. Bano nya omusajja yababula. Ninga bali mu ddungu singa wadde omusajja twandi mulengede nga gwerayo. Yes. Nga talabika. Mu bana bonna ye Muhammad yali asigadde walako. Nga banne bazze eno. Ekiraga nti waliwo ekibaddewo. Lwaki yali eri bano bali eno. Amawulire ge baamuwa Halima nga ye yagagaana kubanga nga Shiga buli jogu shuru byunyumizani ebyo tuba muyizize ekifuba nibamujjamu omutima ono omulamu era ne bakebirawo nga tewali kiriwo nibakebira bage bayuziza nga tewali kiriwo bamubuuza kiki nti waliwo omusajja badde wano naye agenze yinga kyakumako ekyo nno kyakuba Halima omutima kyamutiisa kyamukuba wala nnyo omutima n'agamba nti bwe bituuse ono omwana yamala n'okuyonka baluna abantu batwala omwana waabwe Sibi sobo. Sijia kudamu kusura kumono. Mwana mwana mwana. Halike vizibu binji kula. Kaya tenge mplezi ganyeri wansi. Ya ino kuwanika kabaluwa. Mpite yalina uu. Hanti ya kabaluwa ako. No. Banawana wagenzo sula yu sukari na chi. Bagenina kuba kabatu alireli. Atisi ganti baba nga uu likasera. Yes. Mnono mwana wa mwe. Paka yafuna batwala kabaluwe Makka ni wakatwala. Amina. Ni Halima ni Umu Ayman ni bajja chole babino byali nga tunaweza myaka ena ati bali bajja wezeze na olwe mpuliziganye nafu kati Halima yatyo okunyumya bano yabana bamugamba nga magezi se bijja jaga na wabinyumya olabi kuliko problem bano bamuyizizo omutima natafa na gama akalinza akaleka kakulu jangu obulire bamama obi walabi jangu babulire nikanyumia nga tebigatta yali maamina tiyabifanako Umu Ayman yabitwala kubanga olede yainako ku bigambo ebyali yafuna kubanga olede yainga yaina byalaba nga bazaala omwana oyo ebitali bya bulijjo era yeti yabiwakanya aga kisoboka ababana yeboogera bisoboka kubanga byabadde wabula ekyaliwo mu byonna ekyabatiisa bagi nokuchima umwana we yali atudde
ngo musujja gwalina nga temperature eri waggulu nnyo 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 okulaga nti waliwo something ye Halima yajjanjabako musujja basi yajjanjabako temperature ne normalizing khalas nakoma kubanga magezi ge naye nga biti yabikkiriza Agaanti bannango mwana munamuyonsa muleze bye muleze niyo sijja kumusobola oyigoba yuze mitima mutwale ya muyonsa zabwerere tubena ke bamwa kwa bayi tibaina kali bagenda okuveeyo era yo umu Ayman naterika mu folders ze kubanga yali yekingira dda omwana oyo abavadde na fefe naje tuvudde machi mu bimanyi byajja gatagata umu Ayman era ye ku myaka 12 nakifulumya ti yo mama yagina kuba nabbi yagafulumya maulidi yagattagatta nga tujokulaba inshallah taala bwe bakaba ngobolalero tukoyanziza nnyo imam na tweyanzege nage kasu nganda bakumya weda toli woda omanye byafayo byombaka sallallahu alaihi wasallam binyuma binyuma ebirimu ebyokuyiga bingi nnyo birimu okumanya anti tuyina ekyebbeeyi ekyo tetwakimanya era nakati tetukimanyi tetunakimanya tusaba Allah akitumanyise amin kansoke nebaze abatusaako programu eno aba Superstar Nursery Primary School esomero lya Dere Boarding liva ku nursery park ku 7 wadidi wa yonjo wa gazi environment yeye sani domana okubanga wangaliramu ekirungi nti eddiini bakiteekako nnyesira omwana avaayo nga amabaluwa kumbi agalina ate nga ne sente zijja mu nsawo yo somero lisangibwa no seeta mukono kilomita 16 ng'ova Kampala Kinjayi oba Kaisa Mass Hotel oba ku Superstar Nursery and Primary School sim eri 0-7-0-2-10-8-5-0-5-5-9-3-5 nga bali wamu ne Alhiba Tours and Travel Agencies Limited nga banonno bebayamba ku muntu okugenda okulamaga olugendo lw'e Makka ne Madina kola hicha ne umura ate nga balina enteekateeka ya umura ya October, November, sako ni December ku bei entonotono sente zijja mu nsawo yo teekayo mpulampula teekayo mpulampula osobole okubeera nga oganyulwa basangiwa na opposite omuzikiti gwa Takuwa okulina na Shero oba okuba esimu eri 0-7-0-5-3-3-7-1-2-7-0-7-0-7-10-4 atenga mukare enterprises uganda limited be bananyini hardware ya uganda wano baina cement omulunje emitayimbe emisumali emifaliso taka mabati plywood ebyamasanyalaza byonna kubanga aja basi mutiaba ya bikulira katibuli china chonna binunji byerere basangwa kodi Kampala Shide Khamis Road ne bisego kuyana Sheikh Masaka Road ne wampe road je baliyo Simeri 0-7-0-M-16-0-7-0-5-15 Atenga abenju yomugenzi Ibrahim Bakasambe Ekasa ngombe lwero baita abantu mwenna kusomeddwa ya mutabani wawe ya muganda wawe Mukadu wafe Sheikh Musa Kisubika Bakasambe Yakuba unga 15 Oktoba 12-23 Sunday ino ye 15 saba 7 ezokumakya bajja kuba nga batandise okusoma maka g'omugenzi wenyini wano e Kawempe okulinaana Kawempe Muzirimu Senior Secondary School bw'oba oyambuka bw'oti e Kawempe awo wenyini amaka g'omugenzi Sheikh Musa Kisubika Bakasambe wegali era saba 7 nga batandise okusoma ate nga Presidi Majani Seaji wa Mulembe alimwe bilisa tomo nigena msoma kete kulio kumpi obeduke li kulio kumpi omfuna wasubuzi mugene mchapa Geno Enterprises walieri mchukuko kwa zindambu saa kedi ya wenjini Haji Rashid Senyonga swaba atulia uda ya kati mwabako la keke emigati mweyami saa kekeleza chinene nyo atenga amagoba ofuna manchi abana abasoma mubaye Presidi Majani mulimu ebizimbo omubiri ate n'ebizimbo obwongo omwana n'abeera nga ayanguyirwa okusoma n'olwekyo Presidi Majani mumugule mugende mu supamaketi oba amaduuka agabali okumpi mumufune ate nga Zainabu Mujuzi Tailoring Center
tuyambe nnyo ku bakyala baffe n'abaana baffe ab'obuwala. Bannange tutuuza mukyala waka agenda asoma omulimu ogwa waka, I mean omulimu ogw'omutwe ng'asobola okukolera awaka. Mukyala n'ava kuno mpaka bweru nti ate agenza ate awalampe looli ate akoze jono Zainab mujuzi yakinogedde eddagala n'abayigiriza abakyala okutunga jiribab, taban, habaya, chuni, fabrics n'ebirala bingi nnyo. Omukyala waavaawo ng'agenze ku wavaawo ng'asobola obulungi nnyo n'okoparetinga ebyalaane bwe byennyini. Tika kino bw'okizza wano kino kikola bwe kiti, n'olwekyo omukyala tomufiiriza n'omwana ow'obuwala ku levo yonna gy'aliko, oba yamala 6 oba P, I mean S4 oba HSC oba ayina diploma degree, gonna mutwaleyo asobole okuyiga. Ekisulo bwe kiri ate nga ssente za kutegeeragana, security eri guluggulu, babayigiriza okutunga design ez'enjawulo okusinza ku muntu kyabaayagadde. Kale tusuba mu kisoogo, abeetaaze basange wali enda amasiro mu kikajjo ku Pentagon stage oba okuba essimu okumanya ebisinga eri 0752242444 oba 0787469975. Waliwo emirimu, waliwo omulimu wano abaayagadde kubeera nga oli mwalimu oba ng'oli musomesa wa nasale oba wansi essomero liri mu kibuga wano, sente nnungi nnyo. Bakusimu eri 0787 1519 1522, kanjiddemu eri 0787 1519 1522. Genda ofune omulimu, oba oli musomesa, oba oli mwalimu, osomese ofune sente biidhinilla. Imam, kankusabe osiibule. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatu. Oyabadde mukadde waffe Imam Ahmad Suleiman Kyeyune, bwe tutambula naye mbyafa by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ate nja kuddamu okuwulizika olweggulo okusaawa 12 program Buuza Imam Abdulhamid Kizito Misenza ndage gange. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Okubulirira kumakya mu program etuli omukeeze naye superstar nursery and primary school ssomero lya Kisoro okukusa n'abava ebweru likinda maaso n'okuwandiika abaana bapya okuviira ddala ku nursery okutuuka ku kibiina eky'omusanvu. Superstar nursery and primary school lisangibwa Seeta, Mukono, kilomitaasi 16 zokka okuva e Kampala. Nga baliwo mune Alihiba Tours and Travel Agencies Limited tetwenkanika bookinga naffe mu nteekateeka za hijjoba umura ng'oyita ku noti musanvu noti emu noti musanvu satu noti emu nya oba okujja ku ofiisi zaffe ezisangibwa e Busega opposite Masjidi Takwa okuliraana Shero Busega. House of Zakah and Wakuf ekujukiza gwo omusuubuzi, omulimi, omulunzi n'omukozi w'omusaala okuwaayo zakayo mu House of Zakah and Wakuf Uganda okuyamba abeetaavu n'abali mu buyinike. Tusangibwa ku Perryman Gardens plot number 9 opposite Old Kampala Primary School oba ku mutimbagano gwaffe www.hozw